Kale, onakuwa lero polisi, esobodo kubange vayo. Ne gamba nti, batandise okukwata ku nsonga za Sipapa. Era polisi mwetaga, asolo kubanga agenda bitebye. Wano okusinzira kwa fande twine, ali mu kitongole ky'ebyokunoonyereza, babade ku media sene nga wanyo nsonga za Sipapa ono. Bagambe nti, ekisoka, bagenda kuingira mu nsonga za Sipapa. Mwategede Sipapa ya Rumi banafe. Aba people power wali wansi kamocha ya madebo agenze kutwala abavubuka ba washing baby uma byakoza nabaliza nga batabangude nabaliza nge mundu eseke busawo nga abantu balumiziddwa nga bakubya masasi mu gate ya NUP nge isemu nebituli omukwana ya gate manaru mizibwa amanyikiddwa nga Roni yemu kumbere yabadde wa ku ground nga basajja nga musajja Sipapa atabule ekintu awo kugundi ku people power babada police ne gama ekisoka bagenda kunonyeza lwaki Sipapa Bujwa agenda ku people power wansao, bava olu waluseo. Luwachi mbanga la wiki sisatu zoka, polisi kumitiweta niko kukukuno nyeleza hako. Luwachi mbanga la wiki sisatu, bujwa agenze yo, bava olu walutalu. Ila luwachi agenda angao, ogo chitekira. Banga la kwe uzani, akuba masasi, ani aleto uzibu. So nga tine chapa deo gulo, ni wangu wade, abangu wakumbia Sipapa biafungo kufa kustetia usi. Bangu biawa masasi. Na ye, polisi ya agenze yo, negumbula eso kuno kisa munzonga za police police agambe ti yabirebe ku social media can you imagine kani weuza abagenze okutasa otawula abade ku people power wanzao bani abato ye order bwe kibanga abade ku ground bali medde kuwa police okujiwa information yabadeo nira abale ku social media ityo police bikusobira naye nga awe tuli people power I mean Sipapa is a strong support of NRM enaku zinagama ati afokasi nze kukula kulonya bavubuka n'okuwenjeza President Museveni akalulu okusinzira ku Sipapa bwagamba ensi nebuuza akola enaka nonyeza ku people power oka Kampala nga mwe bavubuka banyo balina okuyamba lwaki yo tagendayo oba okitegeera so bwe kutemeguli ogwa Sipapa n'aba people power naye nga bino ebintu polisi wetebiteke mugere n'okwongera okunyweza biyinza okubalukamu otalo gye bujjeyo newankubadde Sipapa mugwana nnyo gw'abantu people power wansawo Mbalude kwenanga wakuli wakamu nchepe wa debakole ya bintu ya huli. Ni yale politikusona bachaka na njizoku watu sapu echo. Nzewa semanwele.